gwe yeetaga ennyama ennungi ng'ekoleddwa bulungi era ng'eteekeddwateekeddwa ku mutindo ogwesigika totawana kutambula ekibuga. Tawafeeke Butcher abasangibwa ku luguudo lwa Salaam okumpi ne Makindye Senior Secondary School okulira na Pearline Primary School ng'okkirira ku Charles City. Batunda ennyama ennungi ng'ate eri fresh. Weetaaga ya mikolo, weetaaga ya waka, ogyetaaga luddawa era mu bipimo kika ki. Bakubira essimu bajja gikutuusaako wonna w'ogyetaaze essaawa yonna. Okumanya ebisingawo kubira Tawfik Butcher ku nnamba eno ku 0752 23 89 33 oba 0774 73 45 85. Tawfik Butcher tweweeyo kuweereza essaawa 24. Kooti enkulu mu Kampala ekaliza omuvubuka Musa Musasizi ow'emyaka 25 omutuuze w'ennakulabye ku myaka egisukka mu 10 olw'okutta abantu 5 nga kuno kuliko baganzi be bana nomwaana ow'emyezi 5. Musasizi akkiriza nti yonna gimusinze. Ono temulye lyatandika mpolampola bwe yatuga muganzi we Macklin Ahereza eyali azze okumukyalira ng'enkola bweri mu baagalana. Kyokka omuwala bw'atuuka okwabuka omwami n'amuwa emitwalo 5 nga egy'entambula. Omuwala gye yakukkulumira nti gyali mitono, omusibe yawulira obusungu n'ekyaddako kwe kutuga muganzi we. Omulambo n'aguzinga mu keesi ey'engoye, olwo n'apangisa booda n'egutwala nateete ng'aguyirirako amafuta n'agucomeka omuliro okubuzaabuza. Mu mbeera eno n'owa booda Kasaga Abudu eyayambako mu kutambuza omulambo guno asibiddwa emyaka 4. Teyakoma wano. Musasizi yaddamu okukwana nga ku luno yagwa ku Violet Kansiime eyalina omwana ow'emyezi 5 era nga musuubiza ensi n'eggulu okumuwasa n'okumuwa ebyo bye yeetaaga ebisinga ebyabalala. Oluvannyuma ennyo yamutuga n'omwana we ow'emyezi 5 n'abatta era omulambo n'agusula okumbi ne poliisi y'ennakulabye ng'aguzinzezinze mu kate n'agucumika omuliro. Ennyonta n'ekitambo ky'okutta olwo kyali kikuze n'okulinnya anti ono yagenda mu maaso n'okutta Noreen Nabirye ne Elizabeth Mutesi era emirambo n'agikumako omuliro nga bwe yakola ku gyasooka. Mu bonna bano yamalanga kubakozesa olwo n'abatugumbula. Omufu nga bw'ateefiira eyakwasa Musasizi yali simu. Omusibe gye yajja ku mufe yasooka ahereza n'agitunda era ono gwe yagiguza gwe baakwata olw'okunoonyereza ne kutandika. Musasizi avunaaniddwa emisango 5 ng'omusango ogwasooka gumusibisizza emyaka 35, ogwaddako emyaka 32 n'ogw'okutta omulala gumusiba emyaka 27 n'omulala emyaka 4 n'ogusembya emyezi 21. Mu nsala y'omulamuzi Margaret Muntonyi ategeezezza ng'omussi bw'abadde ow'olulango era ngatta mu ngeri y'akajegere gwe muyite siriyokkiira ng'ajjukizza ensi akatambi akamanyiddwa nga Kill on the Loser akazanyibwa mu mwaka gwa 1956 akalimu omutemu ekika kino. Omulamuzi n'ategeeza nti ono yasuzanga abantu b'ennakulabye ku bunkenke nga bakukunadde nga n'olw'ensonga yabadde takyasaana kuddamu kubeera mu bantu nga kikulu nnyo okumutaasa ne ku mwana w'omuwala ow'emyaka 6 n'abaana abawala abalala bonna.